tubaniriza mu linnya erya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu. Amina. Yefe aweereza ba Katonda. Katonda waffe gwe tuweereza Katonda atenkanika. Yesu Kristo ddala. Amina. Melkisedeki oli omusaaseredooti ddala omubereberye. Amina. Nze Asaph Ssenyimba. Nange Mukyamuzi Francis. Nga ffe tutuddewo olwaleero mu studio za JMJ online radio. Bonna inawulidde nti bakoze radio. Weeri already in place. Nkugambye ekisa ekifugire ekabowa. Naye twebaza Katonda olw'ekisa ekyo. Tujja kutandika kigambo waffe olwaleero. Nga Yesu Kristo atujjukiza nti ye it is I. Nti mu byonna byonna bye tuyiseemu, okunyigirizibwa kwonna kwe tuyiseemu, Yesu Kristo atujjukiza nti ye akyali ye. Amina. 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 So tugenda kugulawo ekiseera kino ne Saala. Tukwaniriza gwe Katonda kwatire, Katonda mwana, Katonda mwoyo mutuukirivu. Manyi ayi Yesu Kristo wasedda ozze ffe tutaddewo emibiri gyaffe naye gwe ogenda okugoberera abaana bo. Ekiseera kyakunyitibwa, tunyitiddwa nnyo. Naye manyi nti ekisa kyo ayi Yesu Kristo kimala. Nsaba ekisa ekyo kiwaleeta mu nsi kifuge leero n'ennaku zonna ez'obulamu bwaffe. Ebyo byonna tubisabye nga tukkiriza mu linnya erya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu. Amina. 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 Muganda wange Francis nkwaniriza mu kigambo wa leero. Nange nkwaniriza mu linnya erya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu. Amina. Leero olwaleero ndoza tetugenda kutandika na bujulizi nga saavisi yaffe bw'ebeera. Amina. Amina. Naye Yesu Kristo bw'aba asazeewo ate obujulizi bujja ate tekigaana kukola ki? Amina. Obujulizi bwe bubaawo Yesu Kristo nga yabukoze. Amayinja gali tegajja muwera bujulizi nga ffe abaana ba Katonda tukyali obujulizi. Ffe tujja kubeerawo tumuwere ki? Naye olwaleero tetuzze lwa bujulizi. Olwaleero tuzze lwa kigambo wa Katonda. Nga nkugamba nti Yesu Kristo olwaleero akujjukiza nti ye nze. It is I. In your life, it is I. Amina. Tugende wamu mu kitabo kya Matayo essula e14 buuza mu Luzungu. Matayo essula e14 oba Matthew 14 chapter 14. We shall start from verse 22. Tugenda kutandika mu ku lunyiriri olw'abiri nga tulaba Yesu Kristo ng'atambulira ku mazzi. Amina. Tuli mu kiseera ekizibu ennyo mu bulamu bwaffe nga waliwo eryato lye tutuddemu erya COVID. Waliwo omuyaga ogukuba okuva mu buli ango. Amina. Naye nga Yesu Kristo wali atujjukiza nti muyaga ogwo naye mwali. So tugenda kutambulira wamu. Sir Francis oba onaasoma mu Luganda, nze njagezaako okuza mu Luzungu. Eby'Oluzungu mbimanyi nnyo munansoni waba online. Nakulira nnyo e Bulaaya lwakuddugala naye. Amina. Olunyiriri lwa 22. Amina. Amangu ago Yesu n'alagira abayigirizwa be basaabale mu lyato bamukulembere bagende emitala w'ennyanja nga ye akyasiibula abantu. Ngera bwe tutera okukola wano. Amina. Tugende mu maaso. Olwa23 bwe yamala okusiibula abantu tubasiibudde bagenze n'ayambuka ku lusozi okusinza Katonda. Nkwegayiridde mu mbeera gy'oyitamu olwaleero. Waliwo akaseera kati ekirungi Museveni atuwadde omukisa nti atutaddeko ewaka buli omu afuneko akaseera kaabeerako ne Katonda we. Gwe bw'oba otuuse mu kiseera ekikunyigiriza luddawo w'ogenda okufuna obuyambi. Olwaleero Yesu Kristo akujjukiza nti naye bwe yawulirako nga emmeeme ye ekkakkanya amaze okukola ku bantu yafunako akaseera n'addako ewantu yekka asobole okwogera ne kitaawe. Waliwo naawe w'olina okudda osobole okwogera ne taata wo oyo akuwulirize mu mbeera gy'oyitamu. Embeera gy'oyitamu eyinza okuba si yakufa. In fact togenda kufa. Gwe omwana w'ekabowa mu mbeera gy'oyitamu olwaleero tuli wakufa. Naye Yesu Kristo akugamba nti naye yafunako akaseera n'addako eri kitaawe. Nkwegayiridde weetaaga ofuneko ekisenge ky'oyingiramu weggaliremu nga tewali agenda kukonkona. Waliwo ayagala okusaba n'agenda wabweru wali ekidongo nga wagenda okusabira. Simanyi oba Yesu Kristo anaamuwulira bulungi. Naye ne brother atugamba nti
waliwo talita Yesu Kristo gyalina gyeyalina era ne brother agina agyambala nnyo nti buli yagendanga n'agisaako yeeyawulanga n'agyambala ekitiibwa kya Katonda ne kikka ne Katonda nakka okusembera asobole okuwulira bulungi byokola kino naawe olwaleero waliwo ekisenge kiweetaaga okuyingiramu mu mbeera eriwo kwekyo gwe kyolina ng'ekizibu kyo waliwo Katonda wayagala okkakkane waliwo Katonda wayagala oyingire n'ekizibu kyekyo omunnyonnyole nti taata kino ne kino ne kino nga tewali akusunako olwaleero Yesu Kristo agamba nti naye yafunangako ekiseera n'atula wansi okusinza Katonda ng'ali yekka nsaba naawe ofuneko akaseera mwene embeera ey'obugubi gye tulimu ya covid okakkaneko wansi mu kisenge ekyo nga weggalidde wadde n'omwana tomukkiriza nakukonkona osabe Katonda owulirize Katonda kikyagamba mu mbeera eno gye tulimu eyaki eya covid. Amina. Oyinza okuba olina akazannyo kokosinga okwagala kali ku TV abakyala balina obuzannyo waliwo akazannyo ke ndalaba awo omukyala wange kayagala kali ku sipaaka mwana gwoka naye kwegayidde bwe kibanga okusisinkana Katonda wo olina okwerekereza akazannyo ako okaleke osobole okusisinkana Yesu Kristo nga wali alinze essaala yo nkwegayidde akazannyo ako tukkirize kakole ki kayitewo akazannyo ako maybe onaakalaba enkya naye essaawa eno sooka ofukamireko wansi ng'oli wekka osisinkane Katonda wo nga Yesu Kristo bwe yasisinkana Katonda we mu kiseera ekyo naawe olwaleero Yesu Kristo ayagala okuwulirako ng'oyogera ne taata we ku nsonga ey'ekunyigiriza. Amina. Amina. Tugende mu maaso Sir Francis. Amina. Olwabiri mu essatu bwe yamala okusiibula abantu n'ayambuka ku lusozi yekka okusinza Katonda obudde ne buwungeera jjukira abayigirizwa baagenze ye yabagamba nti mwe mukole ki era nga ne batusiibula nga covid atandika ne batugamba nti mugende mulidde oluvannyuma lw'ennaku 42 kati twayongera mudda tuli mu 60 naye tukyagamba nti Yesu Kristo yatugamba mwe mukole ki. Amina. Ne buwungeera ng'ali eyo yekka. Amina. Olwabiri mu ennya abayigirizwa be baali mu lyato ku nnyanja eryato nga lisundibwa amayengo bambi tulabye amayengo mu lyato lino etutuddemu mwana wa nnyaba abantu tulina amayengo ge tusanze mu lyato Yesu Kristo lyatuteekamu wonna wooli Sir Francis waliwo amayengo agali mu kukuba waliwo abatalina ssente za rent nga bagenda okuggalawo covid nga n'akasente obadde okasuubira busuubizi naye akasente kano kaali tekannajja ate ne bakola ki baggalawo kati ate bamaze okuggalawo ate landiroodi ayongedde okukunyigiriza otuuse ku ki kisenge nkwegayiridde mu muyaga ogwo gw'olimu tolowooza nti ogulimu wekka only that Yesu Kristo gwe tomulaba naye yaali wali wooli wonna mu muyaga ogwo eryato lyalira balikola ki liseeyeera balandiroodi nawulidde mu kibuga bagamba abantu nti simanyi okufuna ebintu byosooka osasula omwezi guno ne guno ne guno ne ssente ezimu zebalina zibali mu basa bazisinga ne kapito waabwe obuki Yesu Kristo akimanyi nti bali muzze kusaba. Naye gwe okukkiriza kw'okutaddiruddawa olwaleero Yesu Kristo atujjukiza nti mu byonna tujja kumaliriza nga tugamba nti yeggwani yeggwe Katonda. Amina. Tugende mu maaso. Omuyaga gubakuba kubanga omuyaga gwali gubafuluma mu maaso gye baali balaga kwegamba gy'olaga ate yewasinga okuba ewakambwe. Amina. Kubanga olugamba nti waladde covid olaba kufa bayitawo abantu abamaketinga covid ono bamumaketinga bubi era nze nali nagwe njogera naye ne mugamba nti abantu basinga tebafa covid naye abantu abasinga bafa kutya because the strategy yo ate brother tuyigiriza wano nti okutya ye sitaani ddala era buli wowulira omwoyo w'okutya nga ssemugwe manya nti sitaani akoze eki alumbye. Nkwegayiridde ekkakana ku maviivi ogenda kukuba sitaani si wakuba na mubiri sitaani wakubira mu ki yo olwo ogenda okuwangula sitaani ate ne mwoyo Katonda yennyini gwe yatuwa si wakutya. Amina. Mwoyo wa bukkakkamu era mwoyo mutuukirivu akolera mu bukkakkamu. Amina. Olwabiri mu etaano obudde bwali bunaatera okukya bugenderera awo Yesu n'ajja gye bali
ng'atambula ku mazzi. Mwana wattu mu muyaga ogwo gw'olimu Yesu Kristo alina wagenda okuyita okulaba ng'akutuukako. Kayinza okuba ka message akagenda okujja ku ssimu yo nga Yesu Kristo agamba waliwo ka mobile money kano ka mitwalo 9 naye wadde tokasuubira naye kaakano kakoze eki mukebera ku ssimu awo mwana wattu oyinza okuba ka message katuuse ddala tufunamirako mane mu linnya lya Yesu Kristo mwana amiina. Wayinza okuba nga waliwo omuntu Yesu Kristo gwategese mu budde obwo ng'obadde osuubira nti omuntu ono gw'obadde olina mu nnyumba yo kyasigazza kwe kufa. Okussa bangamba abantu ababasa oba covid waliwo ekiseera kyatuuka nga n'omukka abakamubaki naye Katonda n'akusaasira n'okwata ku ssimu yo oti n'okubira bulaza Katonda n'ayamba essimu yo bulaza n'agikwata. Bulaza amala okukwata essimu yo asabira omuntu oyo ye Yesu Kristo gw'olaba nga atambulira ku mazzi ajja aseeya asemberera eryato lyo. Olaba Yesu Kristo bw'akutte essimu yo bulaza asabidde omuntu oyo abadde abaka omukka atandise okussa nga bw'alina okukola ki Yesu Kristo eryato lyo ly'olimu aliraba. Nkwegayiridde toggwamu maanyi wadde ng'olaba gwe embeera gy'osigazza yakufa muggwe Yesu Kristo alaba bulamu. Muggwe Yesu Kristo alaba nga waliwo obujulizi bwe bw'otuulidde bw'olina okuwa nga Museveni amaze okugula amakanisa tuwere Katonda tagenda kukoleka kufa. Nkwegayiridde omuyaga ogwo weeguli naye olwaleero Yesu Kristo atambula ku nnyanja okwo kwoli. In fact bakugambanga nti abavubi baba mu nnyanja ennyanja n'etabanguka batandika Saalongo yagezaako mwattu Saalongo amanyi ebintu bingi era yaŋŋamba yavubako naye mu kuvuba okwo baŋŋamba nti bwe muba muvuba ennyanja n'etabanguka mutandika kusulamu bye mulina mu nnyanja eryato bwe mbanga naye ate ekyansobera ku byo nti bw'ate bwe muba musuulayo gwe tosuulayo bibyo nze nsuulayo bibyo. Francis obanga obadde olina akasawo ka seminti ketusuulayo kati naawe n'okwata akasawo kanga ka sukaali n'okakola ki nenkwata emmotoka yo n'engisuulayo naawe n'osuulayo gaali yange. Amiina kyekibeera mu lyato olw'omuyaga nga gukoze eki naye Yesu Kristo ye eryato eryo aliraba era tagenda kuganya kusuulayo mu mmotoka ye. Yesu Kristo tagenda kuganya mwana we okugendera mu muyaga guno. Yesu Kristo tagenda ganya bizinensi yo kugendera mu muyaga guno. Bizinensi eyo weyimiridde Yesu Kristo agimanyi. Nsaba osigale ng'otunuulidde ye. Amiina. Emiyaga gino gizze si lwakuba nti tulina okuva ku Katonda si lwakuba nti tulina okufa. Mwana wattu Yesu Kristo akwetaaga oli mulamu. Tolina kufa mu muyaga guno. Gamba eri obulamu bwo nti nze sijja kufa kubanga nina okuweera Yesu Kristo obujulizi gy'onaakoma okukkiriza nti togenda kufa togenda kukola ki kubanga gokkiriza mulamu. Kigambo yatonda kyotondawo kyekikola ki nze ntonda bulamu mu bulamu bwange nti nze sijja kufa covid naawe togenda kufa covid kubanga Katonda gwensinza ye Katonda g'okola ki Katonda oyo yayagala otujja mu lyato lino lye tutambulirako okuli omuyaga ogukuba. Omuyaga guno tegwajja tufe kubanga olina okuweera Katonda obujulizi kubanga olina okuyimuka osinze Katonda wo. Baatuyigiriza wano nti ekintu kyokka Katonda kyatasobola kukola kwe kwesinza era kyekyatutonza kyokka. Nze naawe tusinza ani kubanga singa yali asobola okwesinza yandyesinziza twandibadde tetulina nsonga lwaki atukola ki atutonda. Naye olwokuba nti yali tasobola kwesinza yagamba katukoleyo omuntu afaanana nga ffe bambi embeera yonna gyonna gy'ofaananamu oba oli mulungi oba oli mubi oba oli otya mu maaso ga Katonda gwe ekyo kyekifaananyi kya Katonda. So you will not die in this storm gye tulimu. Katonda waali era atambula naawe. Eryato ly'otuddemu eryo erya covid eritukuba omuyaga ogwo gukuba sayidi ne sayidi bagambye guno gwali guva mu maaso nga bwe gukuba eryato. Ekitegeeza nti eryato lyali lirina kwevundula libakole ki libabikke bonna bagwe mu nnyanja bazikirire. Eryato lino naawe ly'otuddemu batugamba nti covid olukukwatako ogenda kufa naye Yesu Kristo lwalira agamba nti kigambo we ng'ayita mu brother Jebbi ogenda kubeera mulamu mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda. Amiina. Twegende mu maaso. Obudde bwe bwali bunaatera okukya Yesu n'ajja gye bali ng'atambula ku mazzi Olwambiri mu 6. Bwe baamulaba ng'atambula ku mazzi ne bakwatibwa ensisi
ne bagamba nti omuzimu mu bintu bino byonna bye tugenda okufuna ebyamagero bye tugenda okufuna mu budde buno bwa covid akameseji ako ke nagambye akayinza okujja ku ssimu yo essimu eno gy'osobola okukubira brother n'asabira omuntu wo n'atereera n'embeera yonna yonna endala ennungi eyinza okugwa mu layini eno ye yesu kristu agenda okuyisa luminati emirundi mingi nnyo brother bamuyise luminati nammwe kennyini abali ku online mumuyise ki luminati naye sibanenya kumuyita ki kubanga byakola bya mwana wa katonda ddala era mu abaana b'ensi temugenda bitegeera kubanga mu ebyawandiikibwa bitugamba nti yajja mu bantu be naye tebaakola ki noono yazze n'abeerawo atambudde naffe okumala ebbanga naye tulemeddwe omukola ki bambi omukisa guno gwolina olwaleero okusinkana yesu kristo gukozesa bulungi nti abantu bagenda kuva ebunaayira nga bayayaana okusinkana brother naye nga gwe owawaneekabowa owawali mu ndeeba owerungujja ajja ayaayaana bwewomundeeba ng'oli wali mu ndeeba otunda butunda owooza ebiri eyo sibikola ki bambi teweetaaga bitegeera ne bano abaali mu lyato bayagala okutegeera logiki ki eri awo wakati awo yesu kristo okusobola okutambulira ku ki ebyakatonda togenda bitegeera bwonna ayagala obissaamu science togenda bikola ki naye bireke bikole kyokola ki may the will of God prevail in every situation that you're passing through and I can assure you the will of God is goodness and life twogera bulamu bwokka eri obulamu bw'olwaleero mu linnya lya yesu kristo bamulaba atambula ku mazzi sa francis neyongeddeyo ne baleekaana olw'okutya naawe abantu abakulaba ng'ofuna byofuna bagenda kukola ki bagenda kuleekaana kubanga byofuna nabyo byennyini bireekaana olw'essanyu eringi ogenda kuba enduulu n'okubuuka ogenda kubuuka singa tubadde wano mu studio nandibadde embuuka ne mundaba kubanga nze ndabyeko ku yesu kristo byakola ki byankolera singa sibadde mu studio wano nandibuuse singa kati njeri ku kyoto nesama nandikikubi amiina naye bwe balaba ebyo ebikolebwa yesu kristo abantu kubanga byakola biwaawaaza yesu kristo bino tabikola lwakuba ayagala gwofunemu naye abikola ekitiibwa kya kitaawe kisobole okulabisibwa mu ggwe singa yesu kristo teyatambulira ku mazzi ago okujja okusinkana abaweereza bano tebanditegedde nti naye ddala omwana wa katonda there was something extraordinary that the Lord Jesus Christ had to do to manifest the glory of God in him. Amina. N'olwaleero yesu kristo kati atambula byagenda okukola mu ggwe bigenda kuwaawaaza si gwe wekka n'abakwetoolodde ne famire yeewammwe egenda kuwaawala lwaki egenda kuwaawala lwakuba ebikolwa by'obwakatonda bya kitiibwa. Amiina. So tumulaba abasemberera tugende mu maaso sa Francis. Lwagimu omusanvu amangu ago yesu n'ayogera nabo n'agamba nti mugume omwoyo yenze temutya. Awe wali ekirusi kyaffe nti mwene embeera gye tuyitamu yesu kristo agambye nti mugume. Amidst all challenges that you're going through, my dear brothers and sisters, the Lord Jesus Christ today tells us, take courage. It is I. Nti mu byonna byonna by'oyitamu kkiriza nti ogenda kubiyitamu kubanga nze katonda. Katonda yakkiriza covid abeerewo. Yakkiriza covid abeerewo ekitiibwa kye kisobola okulabisibwa. Naye ekitiibwa kino kigenda kulabisibwa nga gwe tofudde. So he's telling us today, take courage. Mu Luganda bakyogedde atya? Agambye n'abagamba nti mugume omwoyo yenze temutya. Olwaleero yesu kristo agambye nti ennyumba eyo gy'olaba nga bakugobamu olwaleero si yalandira olyo gw'oliko naye ya yesu kristo era agamba nti kakkana ennyumba tebagenda kukola ki ekyokulya ky'oyaayaana okufuna waliwo omuntu katonda gwali mu kuteekateeka ajja kusinkana akuwa ekyokulya kino n'olwekyo agamba totya ng'alaba buli kimu kikomye bizinensi y'olaba eggwawo buli lunaku olukya eyongera kendeera ebbaluwa eyo gye bakuwadde ku mulimu nga bagamba nti okuva olwaleero tokyali mukozi waffe
paka nga covid aweddewo bimirembe n'emirembe. Yesu Kristo agamba nti mwana wange totya, waliwo ekijja mu maaso. So take courage. Katonda yaliwo olubereberye ng'ofuna omulimu ogwo. Ye Katonda y'omu olwalira agamba nti kakkana waliwo wapya w'enkutwala. So I give you courage today, my brothers and sisters. Until the Lord Jesus Christ, amidst that big storm, amidst this storm we are in, ey'omuyaga gwa COVID, ogutwala abantu, gututaba emikwano gyaffe. Lunaku otubeera ku WhatsApp groups ezo nga lunaku bapostinga. Gundi afudde. Olwaliro Yesu Kristo agamba nti totya. Amawulire amalungi agaze gy'olwaleero mwana wa ssebo. Yesu Kristo agambye nti totya. Yenze eyaliwo olubereberye n'alwana n'ensi n'aleka ebitiibwa bye ebya kitaawe n'akka n'atwala omubiri ogwaffe n'ajolongebwa n'alinyibwako n'awandulibwa amalusu n'akkiriza n'okukkiriza agende wansi mu ntaana. Olwaleero n'avayo n'obuwanguzi. Olwaleero agamba nti mwana wange kakkana totya. Yenze. If you accept and give the Lord Jesus Christ the authority over your life, tewali kigenda kulema. Ogenda kutambula ensi, ogenda kuwangula buli mulabe naye n'agenda okuyimirira maaso go, kubanga ye waali eyaliwo olubereberye ne kati ye omu yakyaliwo ate yagenda okubeerawo ne mu lugendo lwonna. So he's telling us today, please take courage. It is I, yenze abadde nammwe era nze nkyakola ki? Nkyatambula nammwe. Amina. Tugende Master Francis. Olabikuma omusanvu amangu ago Yesu n'ayogera nabo n'agamba nti olabikuma omusanvu nguma omwoyo temutya. Awo Peetero n'amuddamu nti mukama wange obanga gwe wuuyo ndagira nzije gy'oli ntambula ku mazzi. Mu bino ebyamagero by'ogenda okufuna mu kiseera kino ekya COVID, waliwo ebigenda okujja gy'oli. Naawe obyewuunya ogambe naye kino Katonda si yakoze eki, ogambe wakiri kino kirabika mukwano gwange yakinkoledde, kino si kya Katonda. Amina. Waliwo ebyo Katonda byategese okukola naye nga nayo bigenda kuwawaaza ensi baleme egamba nti ddala Katonda yakoze eki. Ne Yesu Kristo bwe yali n'abayigiriza be yamanya, era Yesu Kristo akimanyi nti bw'anaamala okikkolera waliwo kagaapu akagenda okusigalawo ak'ekibuuzo nga weebuuza nti naye ddala Katonda yakikoze. Abayigiriza bwe balaba Yesu Kristo baali bamumanyi enfaanana ye, era bwe baamulaba baamutegeera nti ye, naye baagamba ayinza okuba si yeye. Naawe mu byogenda okufuna oyinza okugamba ayinza okuba si ki? Si Katonda. Yesu Kristo si yalinkoledde bino, bambi agenda kuwa omukisa omulala oddemu omulabe nti ddala yakoze eki? Amina. Tuyongereyo lwabimu omwenda. Yesu n'agamba nti jangu Peetero n'ava mu lyato n'atambula ku mazzi. Omuntu ono bw'obadde olaba nga takyassa, brother n'amusabira n'atandika okussa. Okubuusabuusa okwo kwa kintu. Tusobola okubeera nako okubuusabuusa okutonotono. Era COVID ono brother n'amala okusabira omulundi ogusooka, sayini zigenda kukendeera, naawe embeera egenda kutereeratereeramu. Naye ate eyinza okutabukatabukamu awo katono. Yesu Kristo ddemu omunoonye. Amina. Nti ne Simon Peter bwe yalaba Yesu Kristo n'amugamba nti oba ddala gwe muligirizwa, ngamba nange nkole ky'okoze eki? Yamugamba nti kola ki? Jangu. Mu kutambulira ku mazzi kuno, mu bizibu byebyo by'osinkanye ebingi, nga renti aweddewo, nga edduuka lyo liweddewo, nga omukyala bakugoba ewaka olw'okuba omwami afunyeyo sayidi babayita batya? Sayidi dishi. Si sayidi dishi. Dishi bw'oyogera ate oba oyogera ku lusaniya oluliko dishi. Kati oba tugambe tutyawo ng'afunyeyo kale ng'afunyeyo webbali omusumbuyi omwana gwe ate nkwagadde n'atambulanga naawe. Amina. Ng'afunyeyo omusumbuyi, Yesu Kristo asigala agamba nti baana jangu, amaaso go gakuumire ku nze. Bw'onaagakuumira ku nze, omusumbuyi ono ngenda mmuggyawo, omwana ono mukomyewo mukwase mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Obadde olaba nga obulamu bugenze buweddewo, Yesu Kristo agamba kati obulamu ngenda buggyayo ebyo obadde obulaba nga bugenda, ate mbukuddiza, ate mbukujjuze mu bujjuvu bwabwo mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Nkwegayiridde
mu bino ebizibu bye tuyitamu ebingi bya covid amaaso go gakuumidde ku ani bw'ona gakuumira ku nze Asafu Kapere waabwe ogenda kufa amaaso go gakuumire ku Yesu Kristo bwe tujja waneekawo Yesu Kristo ali wali ku musalaba emikono gyajanjadde gy'oli agamba nti jangu nga bw'okola ki bambi teweesalira musango mu lugendo luno lwe tulimu ne bw'oba wasuze oyonoona mugambe nti nze nzize gy'oli taata nga bwendi gwe watugamba nti tukole ki kijje. So amidst all challenges nkwegayiridde keep your focus on the Lord Jesus Christ. Ffe wano nga tuweereza mu seero zaffe bambi abangi tugenda kwerabira n'ekyatuleeta tudde ku seero tutijje nnyo olwokuba bampadde seero Sheni. Amiina. Olwokuba bampadde seero Sheni nze ndi wa Sheni nze temundabangako. Amiina. Nkwegayiridde tokulembeza seero yo kusinga Yesu Kristo. Bwe wali tonnasinkana seero eno waliwo omusajja gwe wajja oyayaana okusisinkana ye Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu. Nkwegayiridde amaaso go bw'ona agakuumira ku Yesu Kristo ono ogenda kuwangula buli mbeera yo. Simon Peter wanibandikwa litugamba nti bwe yajja amaaso ge ku Yesu Kristo yatandika okubbira. Naawe bw'onajja amaaso go ku Yesu Kristo n'okazza kufa abantu ogenda kubbira. In fact togenda kukoma kubbira bubbizi ogenda kufa. Naye amaaso go nkwegayiridde mwana wa nnyabo gakuumire ku Kristo Yesu. Gy'onaakoma okutambula ng'omutunuulidde gy'ogenda okukoma okutambula. Kyonna kyonna kiyakola yatugamba nti ye byakoze tulikola n'ebisinga ku ebyo mu linnya lye. Amiina. N'olw'ensonga eyo mwana wa nnyabo ebizibu bino nkimanyi nti bikuyinze. Manyi nti covid atunyize ffe bannaye covid atunyize baana wa nnyabo covid atunyize. Nzikiriza nti naawe akunyize. Naye olwalira amawulire amalungi gali nti amaaso go gakuumire ku Yesu Kristo. Waliwo ekkubo lyali mu kuteekateeka. Olugendo luno lw'oli mu kutambula lwategekebwa emyaka n'emyaka nga tonnaba na kuzaalibwa nga Katonda agamba eno yeriba pulaani yo. So there is nothing like an error in your life. Whatever is happening is the true plan of God. Naye munnaayi abantu bano abensi bajja ne batujja mu pulaani ya Katonda. Kyolaba nti ffe wano mu Holy Family Ministries ojja wano tukusumulule tukuzzeeyo ku the original plan of God for your life. Amen. Banaye Katonda yatuwe. Nze nkugambye nti bw'onaasigala ng'otunuulira Yesu Kristo eby'amaanyi biri mu kujja mu maaso go. Gumiikiriza. The Lord is working on your issues. Ensonga zeezo ziwafukamidde mu kasenge kali ke twayogeddeko mu lubereberye ng'omugamba nti kitange ng'abaana bange tebakyalina kyakulya ng'ennyumba yange gye ntuddemu kati banka eyagala gitwala nga buli kimu ekyange ndaba kiggwawo abaana bange bafudde covid baganda bange bafa covid gwe sigala ng'otunuulidde Yesu Kristo. He's busy working on your item one by one. Ate mu nkomerero ya byonna ekitiibwa kya Katonda kye kigenda okulabisibwa. Amiina. In Jesus Christ mighty name. Amen. Tugende mu Master Francis. Tugende ku lwasatu. Kyokka bwe yalaba omuyaga n'atya n'atandika okukka mu mazzi. Yabbira. Kutya. Lwakutya. Omwoyo guli gwe nagambye nti okutya ye sitaani ddala. Era nabagambye nti abantu mu Uganda tebalimu oba mu nsi yonna tebali mu kufa lwakuba nti covid abatta naye bafa lwakutya. The spirit of fear. Era bw'onajja wano brother n'agoba omwoyo w'okutya you're going to be a free child of God. Amen. And that's all you need for your life. Amen. And you'll be free forever in Jesus Christ's mighty name. Amina. Amina. N'aleekaana nti mukama wange mponya. Bambi ogenda kuyita brother n'essimu ogikube n'olumwalime n'agikwata. Naye nga omwegayiridde brother osoose n'osaba Yesu Kristo nga Yesu Kristo nga bw'okolera ekawo wakati njagala nkubire ku brother naye nsaba brother wemba nkubye essimu brother akole ki? Bambi ogenda n'ogikubanga n'okubaako teriiko. Ogenda kuyayaana. Amiina. Naye omukono gwa Yesu Kristo we guli. Era maaso awo Francis genda maaso awo tuwulire kyatugamba. Amiina. Amangu ago Yesu n'agolola omukono. Amangu ago. Immediately you cry to the Lord Jesus Christ. Mukasenge kali ke wagenze n'ofukamira wansi okusinkana Katonda wo. N'omugamba nti kitange
nkwebaza naye kino ne kino omukono gwa Yesu Kristo gukkirawo ne gutandika okukola ku nsonga zo. It is immediate. Agambye atya amangu ago immediately omukono olukabira Katonda ffe nga abekabowa olukabira Katonda immediately esaalayo etandikibwawo okukolebwako. In fact oba okirowoozezaako nabalowooza nti kati kaŋŋende ekabowa ready esaalayo etandise okukolebwako. Lumu basaba malayika twabalaba ndowooza waliwo omanyi ono nga twe tuvudde ewala ne ministry ono nga tugitambula. Amiina. Naye basaba malayika abo twabalabirako ddala ffe wano abaana b'ekabowa. Yali Akenjo Michael ne Akenjo Gabriel. Mwana gwenze nakulabira. Nze nkuwulira twalaba ku basaba malayika abo. Amaaso gange gano bw'ogalaba bw'otya. Nkusabira naawe olabe ku bamalayika bamwe omutuukirivu nga bazze okuddamu ensonga yeeyo ekuyayanya gy'osaba okuva eri Katonda mu linnya erya Yesu Kristo omwana wa Katonda. Amiina. N'agolola omukono gwe era n'amukwata. Awo mu mbeera eyo olabira ng'obulamu bugenda Yesu Kristo saawa eno agolola omukono gwo eri obulamu bwo n'abukwata ate n'abukuddiza mu bujjuvu bwabwo. Kino kyekisa kye tutambuliremu ekabowa. Ne bw'otusanga ffe nga tutambula tudigida nkwegayidde tuleke tudigide kubanga ffe tuli mu kisa kyawa kyekabowa. Amiina. N'amugamba nti gwe alina okukkiriza okutono. Bambi era akimanyi nti nawe okukkiriza ku kuki waliwo ebimu byokyabuusabuusa ku bbanga lyomaze ng'ojja ekabowa. Naye Yesu Kristo tafuddeyo ku ekyo. Amanyi nti okukkiriza ku kutono naye tagenda kukuleka kubbira mu mazzi ago. Despite that little faith that you have, the Lord Jesus Christ will not let you drown. Tagenda kuleka kufiira mu muyaga guno gwa COVID. Tagenda kuleka business y'okusanawo mu muyaga guno gwa COVID. Tagenda kuleka baana bo kubulwa kyakulya mu muyaga guno gwa COVID. Amiina. Wakuba nti faith yo ntono si kye kigenda okulemesa Katonda okukola ku bibyo. Naye olw'okuba nti you subscribe to the Lord Jesus Christ, you are his mission. You are his mission. Gwoli mission ya Katonda ddala. Nti bw'onaaba owangudde Yesu Kristo yagenda okubanga awangudde. Francis gwe bw'ona awangula ffe tujja kulemwa kulya ki wali pooko embizi yaffe tujja genda tugire wali ku beach. Amiina. Naye ekitiibwa tekigenda kuddawo, ekitiibwa kigenda genda wa Yesu Kristo kubanga yakoze ebyaki Amiina. Amiina. Yongereyo. Gwe alina namugamba nti gwe alina okukkiriza okutono lwaki obuusizabuusiza. Naye Yesu Kristo lwakisa wadde tubuusabuusa agenda kusigala akola ki? Atuyamba nti essalayo bw'onaaba ogisabye wadde onaaba ogitaddemu twali tufunako wano testimonies mu COVID nga tebanaba kutuggala COVID nti omwana yasaba waliwo omukyala yava bweru baali bamuyita yava mu nsi ki naye omukyala oyo yasaba essaala nga asaagasaaga yava Germany. Omukyala oyo yasaba essaala ne brother n'asaba online nga n'agamba nze nasaba byakusaagasaaga ng'ayagala lubuto ng'agezese n'agamba yagenda okumaliriza ng'olubuto alukoze eki nti even with this little faith Yesu Kristo amanyi nti your faith is small but within this small faith eyo faith eyo entono Yesu Kristo gy'ayagala ozimbireko ofune ekyamagero ky'omu bulamu bwo. This miracle can only come when you have that little faith. Kyova olaba nti brother agamba nti bwe naagatta okukkiriza kwange n'okukwo tugenda kuwangula omulabe. Nti gwe wakiri muwe that 80%, ajja kuwa 80%, you give him just your 20% of faith and you will win your mulogo. Amiina. Omulogo woyo akubonyaabonyezza okumala ebbanga. Ye brother agamba kimu nti nze njagala kukukkiriza ku njagalako ebitundu 2. Nze ndeeta ebitundu 8 nga ndi ne Yesu Kristo tubigatte tuwangule ki? Ne Yesu Kristo okukkiriza kuno okutono Yohana Batista kwe yalina yali Simon Peter n'atambulako ku mazzi n'atambulako naye we n'atuukako n'abaamu kye bayita okubuusabuusa.
n'atandika okukola ki emirundi mingi naffe tutambuddeko ne Yesu Kristo naye ne tutuukako ewantu ne tutandika okubuusabuusa naye ne bwe tubuusabuusizza Yesu Kristo tatulekeredde era asigadde atuwa omukono gwe n'atusikayo wansi gye tubbira n'atuzza ku lukalu olwaleero Yesu Kristo ayagala okuggyayo eyo wansi where you feel all hope is gone where you feel there is no more life where you feel everything that you had is gone olwaleero Yesu Kristo gy'ayagala akuwa omukono gwe ng'agamba nti jangu nkuggyeyo wansi eyo. In all that you feel you've lost hope, today the Lord Jesus Christ raises his hand to you. Omukono gwe aguweereza gy'oli ng'ayagala okubbululayo akuzze ku lukalu ate otambule. Nkwegayiridde, all he needs is that little faith. Okukkiriza okwo okutono kwe kugenda okuyisa ku binene mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda. Amina. Bombi bwe basaabala mu lyato amaze okumuggyayo bombi bwe basaabala mu lyato omuyaga ne gugwawo abaali mu lyato ne basinza Yesu Kristo nga bagamba nti ddala oli mwana wa Katonda. Mwana wa nnyabo ng'embeera eno eya COVID emaze okuyita ng'ogenda okuyimirira katutowere Yesu Kristo obujulizi nti bannange nze nali nfa nga COVID akola ki antwala naye Yesu Kristo yaliwo n'akwata omukono gwe n'ampanirira n'envaayo. God is number one testimony. Gwe ogenda okubeera obujulizi eri ensi nti Katonda omulamu ddala gy'ali ekabuwa era tumusinza. N'olw'ensonga eyo mwana wange mu buzibu bwonna bwe tuyitamu buno bwa COVID manye nti tunyigiriziddwa naye the Lord Jesus Christ today tells you he is and he is. Mu buli mbeera gy'obadde oyitamu ng'olaba essuubi lyonna liweddewo jjukira nti waliwo omusajja ayimiridde naawe eryato lyaliraba lisaabala alaba omuyaga buli muyaga ogukuba agukola ki in fact yennyini akyalemesezza omuyaga ogwo okukuba osobola okugwa mu mazzi osanga wandibadde wagwamu dda naye olwaleero ye omuyaga ogwo agulabye nga gukuba naye ayagala ekitiibwa kya Katonda kirabisibwe mu ggwe ng'omuyaga guno gumaze okuyita. Singa omuyaga guno gunaamala okuyita gw'ogenda okuyimirira obwere Katonda obujulizi. Nabagambye ekyakutondesa kusinza na kutendereza Katonda. Bwe tunaba tumaze okuwangula olutalo luno olw'ensi ffe tulituula ne Yesu Kristo mu ggulu eyo ne tulya ebyakabi. In fact brother yatugamba nti olugendo luno nga lumaze okuggulwa oku nsi tujja kubeera eryako enyomayiko ng'atugamba mwabeekawo wamuyite wano bwe muti musange eri ebifi byammwe nga byakoze eki nga byateredde dda. Amiina. Ate tujja kubeera nga tulya bifi buli lunaku mulya kifi okitegedde mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. N'olw'ensonga eyo baana battu I give you hope nti luno olugendo lwe tulimu togenda kufa. You will not die. Francis, you will not die. I won't die. You will not die. And what you declare is what will be. Kyolangirira eri obulamu bwo kyekigenda okuba. Bada yatugamba nti gwe nabbi asooka buli omu ku ffe nabbi. Gwe nabbi asooka eri obulamu bwo bw'ona alangirira obulamu ogenda kubeera mulamu. So what you declare upon your life is what it will be. Naye nze ne bw'onaaba weerangiriddeko kufa olwaleero nzize n'amawulire amalungi. Yesu Kristo agamba nti ye I am. Amiina. You will not die. Era ku nkomerero tujja kuyimirira wali tusinze Yesu Kristo waffe tumuweere obujulizi ate ayongere otusumulula n'otukolera eby'amaanyi mu linnya erya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Twebaza Katonda waffe olw'ekigambo waffe ono olwaleero nga Yesu Kristo bwe yatambulira ku mazzi ago n'asobola okuwangula abalabe n'asobola okununula abayigiriza abo ne batafiira mu muyaga ogwo ogwali gugenda mu maaso. Naawe olwaleero omuyaga guno ogwa COVID Yesu Kristo waali. This place is always open. Genda ku gate wali osabe Yesu Kristo ku musalaba agenda kukolera. God is everywhere. You don't necessarily need to come into the oyingire mu premises okusobola okugenda okusaba ne bwofukamira bufukamizi. The angels of the Lord are marvelous. They are numerous. Bali everywhere.
I was once here for nga tukuma ekiro abantu nga bajja ku gate naye nga basumululwa. You don't need to come into the premises okufuna your deliverance. Kubanga Katonda olutuuka bw'oteeka bamalayika bamwe mutuukirivu bakutandikirawo. So you will not die. I declare life to your life. In Jesus Christ mighty name. Oyo yabadde kigambo waffe owaleero era Sir Francis ajja tuwayo essala yaffe ewunzika kigambo waffe owaleero mu linnya erya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Amiina. Mu linnya erya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu tukwebaza Katonda Patrick, Katonda Mwana, Katonda Mwoyo Omutuukirivu olwa kigambo woono azze olwaleero okusumula abaana bo. Mu linnya erya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu eryato lye tulimu n'omuyaga gwonna Yesu Kristo tukimanyi nti oli naffe. Mu linnya erya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu otambula naffe era gwe weetegese okutunyulula okutujjayo okutuwa omukono gwo tuyite mu muyaga guno otununule tuguyitemu bulungi mu linnya erya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Embeera yonna gye tuyitamu Yesu Kristo wagimanya era mu linnya erya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu yakuweesa ttendo n'ekitiibwa bikuddire gwe Yesu Kristo. Mu linnya erya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu tukwebaza era tukoowoola obukuumi bwo ku nnyumba zaffe, ku baana baffe, ku bazadde baffe, ku byonna ebyaffe mu linnya erya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu olunaku olwaleero in the mighty name of Jesus Christ nsabye. Amen.